naye nga mwasuzeeyo mutya, mwasiibyeyo mutya. Team Kim Immigrations katujje tutuule twongere tuwayeemu ensonga zaffe ez'okubeera nti tutambula tutya okuva ewaka okujja eno okuyiiya. Olwaleero tugenda kulaba omulamwa oguyitibwa the exit stamp. Tugenda kulaba sitampu eyo esinga okubeera ey'ebbeeyi ennyo mu kutambula kwaffe nga bagiyita the exit. Sitampu eyo eyina enkizo y'amaanyi ennyo, nga sitampu eyo bw'oba togifunye tosobola kuva mu ggwanga gy'oli oba gy'ova okutandika okulinnya ennyonyi okweyongerayo. Sitampu eyo bagiyita the exit. Sitampu eyo nga alina oggikuwa teri mulala okuggyako immigration officer, ye akuteeramu sitampu eyo eyitibwa the exit. Mwasuzeeyo mutya, mwasibeyo mutya. Kim Hakims atuuse okubawa bu tutorial videos bwe tusobola okweyigiramu ngeri ki gye tusobola okutambula ne tuva gye tulina okuva. Kale nga tonnaba kutuuka kweyongerayo, kapeesa ako kanyige ng'omaze okusubscribinga, viewinga, nange tuwayeemu, commentinga, likinga, sharinga, information eno esobola okubeera ng'etuukako mu banywanyi baffe abaakayiga ebintu bino nga bo gwe mulundi gwabwe ogukoze ki ogusoose okubeera nga bino ebintu babifunamu experience. Naawe oba oli awo abadde abirinamu experience, otuule awo weebuuze nti ddala really information eno emakinga na kiki kye mmanyi. Kim Hakims n'omulamwa gwaffe oguyitibwa the exit stamp. Tulabye nga exit stamp eyo teri muntu mulala yenna asobola gikuwa okuggyako immigration officer. Immigration officer yaliwa. Eggulo nabadde twogera omuntu oyita otya ku kisaawe nga tumaze okuva eri mu clearing oba check-in, gwe mumanyi bamaze okucekinga bakukebedde mu mashini, ogenze ku nnyonyi desk flights, yonna yonna ennyonyi gy'olinye bamaze okukulaba. Nakuyisizzaawo direct ne nkutwalirawo paka ku boarding gate w'otuula, as in like omulyango gw'otuulako okulinnya ennyonyi yo. Naye nga tonnaba kutuuka ku boarding gate waliwo akanyomero ke bayita the immigrations, ng'akanyomero ako guba nagwo mulyango gw'olina okuyitamu, nga immigrations ogwo omulyango bayita immigrations gwegwo ogutuulako immigration officer agenda okukubuuza kajjogi w'ebibuuzo, then oluvannyuma omala okuyita ebibuuzo bye akuwa ekiri kye tuyita the exit stamp. Stamp eyo ya bbeeyi nnyo, nkulu nnyo, nga bwe baba tebagikuwadde wallahi tosobola kuva mu nsi gy'olimu. Katugeze Uganda, tosobola kuva Uganda kulinnya nnyonyi. Kale n'olwekyo ng'omuntu agikuwadde wa ddembe okugikuuma kuba yakubaako obuvunaanyizibwa obwo. Newobeera n'ebipapula bitya nga ebipapula biramu byonna bituufu, ye n'akwekengeramu bwekengezi nsonga, tasobola kukuwa sitampu eyo n'oba osaaga otya. Nsonga nnyingi ye z'aba alabye gwe z'oba oluusi tomanyi. Y'ensonga lwaki ayinza okukuuma sitampu eyo. Ng'oyinza okuba olaba ng'ebipapula byo byonna obirina, ng'olaba visa yo girina, tiketi ntuufu, Interpol girina, medical oli mutuufu, nga n'ensonga z'ogenda okutambulirako nazo ntuufu. Ye n'agaana oggikuwa. Wa ddembe alina right eyo okugaana okukuteera mu sitampu eyo. So toddaawo n'oyomba, n'olya waya, n'ovuma, n'ova mu mbeera, n'ogamba nga wa immigration yaŋŋaana atya okumpisaawo. Ye pulezidenti wa okutambula kwo eddakiika eyo.
waddembe niwabeera nga akukoneddemu sitampu n'ajjukira nti omuntu gwayisizaawo bwati yeerabidde omubuuza ekintu bwe kiti ate katonda mugulu n'obeera olinnya ennyonyi asobola okukutumyayo n'okomawo emba mwali muwuliddeyo ku baana be bajja ku nnyonyi nga olinnya ennyonyi otudde oba oli wali ku mulyango waddembe okukutumira abasirikale ne bakukomyawo ne bagamba so and so badge number bweti passport bweti asooka akomewo wano tulina ebirala bitulina omubuuza nga mukambwe muzibu kuba ye musirikale ye jjaaji ye buli kimu ky'okutambulako oyo omwami gwe tuyita immigration officer kale yeetaaga respect omwami oyo ali so tekiniko nnyo bwe tugenda okulaba era tumanye n'ensonga lwaki ziri so tekiniko ensonga ezo z'abaakugaaniddeko okuyingira oba okufuluma eggwanga lye ze tuze lwayo tudisikaasingemu bw'oyinza okuba tozimanyi gwe ng'olowooza nti okubeera ne paasipooti yo ne visa yo ne medico gw'olaba oli kalaasi oli good to go nga naye ye alina obusonga bwe obuli tekiniko gwe butayinza nakulabisa maaso bukugaanyisa okulinnya ennyonyi nodda ewaka leero kye tuzze okulaba we tuzze okuteeka essira Kim Hakims ne immigrations with Kim Hakims nagambye akapeesa kanyige tuluve ku ntonno nga tonnaba kutuuka ku boarding gate ovudde eri wansi gye twagambye eri ku flight desks ozze omutuukako akutunuulira butunuulizi bw'ati n'akusaba profile zo omubuulire gwani olagawa kiki ekikutwala biki tebatera nnyo kusaaga tebasinikira waawo mannyo awo y'ensonga lwaki oba ofuluma eggwanga z'oba olina okumuwa then omala omuwa paasipooti yo n'agitunulamu bw'ati n'agiraba n'akola ki n'agiverifyinga bwe tuddako mu nsi zino ez'abazungu awo balinawo kye tuyita facial recognition system wano ayinza ogiraba obulabi manuale naye ng'ate ensi z'abazungu eyo recognition system bagirabirawo the moment kasita ova mu mmotoka yo n'oyingira ekisaawe bw'oti cameras zibaawo zirina tekinology wa kika kya waggulu nnyo era babulabika feesiko bweti nekakubamu ekifaananyi nekascreeninga nekakasuka eri netandika okukatematemamu n'erinda feesi eyo ogyeyo ekitambuliiso ekya ID nga kifaanagana ne recognition system eyo kamera gyerabye obuzibu jjayo ID ate matchinga na kifaananyi kyo ondabira embaga ebyo bikolawa mu nsi ziri ezatuyitako naye kakati wano njagadde okikufundiza nti omwami oyo ekimu ku kyalaba wano manuale yeyo facial recognition system yo gyalaba mu kamera bwati n'alaba paasipooti yo ng'ematchinga naawe nti yegwe ddala omusajja oli wa mmamba yegwe Kim Hakims n'agamba yeye aba akirabye manuale naye ng'ebyuma bye ku bisaawe by'abantu abaakula edda oba eby'abazungu abaakolamu edda ekyo ekintu eba yakiraba dda yakirabye dda eddakiika ziri zewasoose ng'ojja ku kisaawe so yeyemu ku nsonga lwaki aba alina okwekenneenya n'akubuuza ebibuuzo alabo babimakinga amannya go information yonna eri ku ID yo oba paasipooti yo emakinga ekyo emyaka gye wazaalibwamu gyegyo amannya geego kifaananyi kyekyo then ekyo wakimala alina okucekinga kye tuyita passport experience yeriwa alabe nti wali otambuddeko oba gwe mulundi gwe ogusoose okutambula era wali otambuddeko wagenda luddawa over what and what kyova olaba nga akwata passport n'agibikkula page ku page neweebuuza oba onaayagala ki abikkula passport alabe page ku page alabe passport experience ye badde etambudde ebbanga ki akati nno gwe nno mwana wa maama gubeera nga gwe mulundi gwe ogwakasooka okutambula otandika okwekommooma
agenda okubikula passport yo page emu, eyokubiri talaba visa, talaba ki. Ebuuza okay, awo watandika okukubira ebibuuzo, gwani, olagawa, ogenda kukola ki, biki. Kati ffe omulundi egisinga engeri gye tubeera nti nno twakasooka okutambula, mwana wattu awo obeera otandika okwekomoma, otandika okufigeringa nga n'ebibuuzo byakubuuza wallahi bibyo bikwata ku ggwo nene bikulema okwansalinga. Bakubuuza gwani, olina emyaka emeka, ng'emyaka gy'oyogera tegikorespondinga naki na mwezi gwo oba mwaka gwo gwe wazaalibwamu. Kitegeeza nti either gwe oba ebiwandiiko by'olaze waliwo ekitali kituufu, either gwe atali mutuufu ku biwandiiko ebyo by'owaddeyo oba ebiwandiiko ebyo bitali bituufu ku ggwe, ogezaako byesibako oba kye tuyandise impersonation. So bano ba passport gundi ba immigration officers batunuulira ensonga ezo nga impersonation, nti ekipapula ky'omuwadde ki passport ddala yeggwe oba si yeggwe. Mulimu banyinya abakozesa impersonation, ayisawo passport etaliyo, kakutande bakuzuule nti passport si yiyo. Oyo nayo nsonga, it's a technical reason. Impersonation nti ekipapula ky'otambule nakyo kikyo oba si kikyo. Passport gy'olimu gy'otambuliddemu etambuddeko oba tetambuddeeko. Ezo zonna nsonga zimala okukuyitisaawo. Ziba nga yali etambuddeko, wali otambudde wa? Ebyo byonna n'abitunuulira. N'atunuulira dates, n'atunuulira nsi ki ze wali ogenzeemu. Akati nno wano mwana wa maama wenkuweera advice nti obeera nga passport yo mpya nga wakagifuna nga toyagala nnyo kusumbuyikanirwa, passport eyo genda ogikaddiye bagikonekonemuko ku busitampu wadde tolinnye ku nnyonyi. Tulaba nti ensi erina borders zino, like tugeze border y'e Busia, border y'e Maraba, border eyingira e Rwanda, border eyingira e Sudan eyo. Funa border yonna ekuli okumpi, tambula ku border ezo bakonemu passport eyo, bakonemu page awo nga 2-3. Ekyo kikuyamba okulaga nti wali otambuddeko. Oyinza okugenda wali e Busia ne bakonamu n'oyingirayo n'ofulumayo, n'oyingirayo n'ofulumayo emirundi nga 3 okulaga nti passport obadde ogikozesa eri experienced, erimuko ku paaki, erimuko ku stamps eza exit zino ze bagaba nga otambuddewo na bigere oba na bbaasi ogendeko mulirwano gw'ensi eddako. Ezo zikuyamba okulaga nti musajja wattu oba mukyala wattu passport ye ebadde ekola, nali nkikozeeko nga neewala obuzibu bwenyinza okusanga nti oluusi nyina passport mpya, oluusi oyinza okusanga okubuzibu bakubuuza wali otambuddeko oluddawa, ne kasita passport ye eraga nti erimuko ku stamp obwo, kikuwanguyira nnyo obutakusumbwa ku kisaawe. Balabya ddala nga omuntu business guy era ali atambuddeko passport ye si mpya nnyo, osobola okubeera nga oyitawo. Ensonga endala lwaki immigration officer yanditunuulira ebiwandiiko bye bw'ati n'abisaako eriiso ery'ejjogi. Tulaba waliwo ensonga gye bayita forgery and damaged docs. Mwana wa maama ne kamala kakuvaamu ebipapula ne bibeera nga biri forged, oba olugenze ne kamala kakuvaamu ebipapula bino bibeera nga biri damaged, bakuggyayo ku nnyonyi ne bagamba ogenda okukola ebipapula ebituufu. So tolina kudamaginga mpapula zo, tolina kudamaginga passport yo, osobola okubeera ng'oyitawo. Ensonga endala waliwo kye tuyita cyber crimes, traces of cyber crimes with the vetting of the ministry. Oyinza okuba alina omusango gwali ozzizaayo nga mutuufu adde bakuyiga, kati baba balina okutracinga nti omuntu gwe balina ku zi wanted lists yeggwe, ensonga lwaki akwata passport n'agitunuulira n'amaakinga n'amannya agali wanted. Manyi buli ggwanga mubeeramu ba most wanted. Kakati gwe nno genda olabe nga wobigwamu ng'erinnya lyo gwe omu ku abo be bayiga, era bakugamba bugambi ssebo ogira otuula wali nga bambi embwa eba eridde emmwanyi. So ensonga endala lwaki yandibadde akutunuulira bw'ati oba n'atakutwala, waliwo ensonga ze tuyita za human trafficking and the kind of convicts. Ziyinza okubeera social, political, economics. So kasita obeera ng'ogwako era mu ttuluba eryo baava ng'omanya embwa eridde emmwanyi, oyo immigration officer waddembe okuritaininga
n'akudetaininga n'akussa mu kaguli wali. Nagambye ye pulezidenti wo ow'okutambula yakkiriza okukoneramu sitampu oba ogiganiramu. So kati obeera ng'ebyo byonna omaze obbiyita, akwata passport yo bw'ati n'aginyigamu the exit, n'agamba nti tukulabye nga tolina buzibu, so osobola okuva wano oyo yeeyongerayo. So n'akwata boarding gate ye eri gye bakwadde ku gundi ku flight desk, n'agiyuzaako ka kopi n'agisigaza wano, n'akusayiningirako, n'akuwa ebipapula byo, n'akugamba nti weebale kukola ki, kutulabako, oba nti weeyune olugendo lwo. Era y'ayinza okuwa kye tuyita safe journey entuufu. Yekka awishinga safe journey entuufu. So tulaba awo ng'omaze okuvaako gwe omulyango gwa immigration officer, olwo n'ogenda ku mulyango guli ogusembayo gwe bayita the boarding gate. Boarding gate eyo ye gate yokka esembayo gy'otuulako ng'olinda ennyonyi bagiggule. Era awo eyo room w'otuula oba kwogwo omulyango bagiyita lounge room, oyinza okutuula ng'olinda ennyonyi eri bamala ogikuba bu perfume, bamala ogyorganizinga. Jjukira ebiseera bino byonna by'obeera mu check-in essaawa zino 3, ennyonyi eri eba yakusooseewo dda ng'eri awo bali mu gyorganizinga. Eno naawe you organize your documents oyita mu check-in process ey'essaawa 3 ze twagambye, kyokka ng'ate n'ennyonyi eri bali mu gyorganizinga okubeera nti ojja ogituulamu. Bagikubye obuwoowo, batereezezza, bataddeyo emmere, emigugu gyo bagitaddeyo, naawe oli wano weekyekinga in okubeera ng'ogituulamu. Mwana wa maama sirikuluusa eyo, ezo ziba zi congratulations nga wenna osindika hayi nkimaze nkiyiseeko, ndi wano mulungi, kati ninze gate, ninze ennyonyi, ninze bagiggulewo, osobola okubeera nga ngyeyuna. So ku boarding gate awo bamala ogiggulawo, Katonda okuyamba ng'oli successful bulungi, nga tolina kizibu kyonna kyonna. Immigration officer teyeekubizza mizimu okugamba nti passport number bweti musooke munkomezeewo. Mwana wa maama, ennyonyi awo bagiggula n'otuula. Era w'otuula ebigambo pilots bakuwandiza bulungi nnyo, weebale ku boardinga. Buno babuyita bwanya, buno obukazi buno obulabirira ku nnyonyi, bu air hostesses bukuwaniriza weebale okujja okutwegattako. Kati awo olugendo ne lutandika okunyuma. Tujja kutandikira awo, tulabe ludda wa gye tulaga. Either tugenda mu nsi z'Abazungu, tugenda mu z'Abawarabu, oba tugenda mu zino ez'aba Asians. Era njawulo ki eri wakati w'ezo ensi essatu, ensi eza categories essatu. Abadde Kim Hakims with immigrations, oba immigrations with Kim Hakims. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.